Yeekweka bw'atyo siganye yantonda nayandeke. N'ebirungi bingi bye ndaba bimpita kandeke nkole ebyange. Leka kuterebuka Mukama akwagala munnange. Bangi abasaba singa babeerako nga bw'oli, itemulago basize mu byuma, abandi baliira mu bupiira, abagagga bangi bendabye, sente zibabuzizza otulo. Bw'olinayo n'essuubi ti Mukama alikomawo akutwale mu kwesiima. Tuwoza tukooye mbu tulinzelinze, naye Mukama atunula n'anyolwa n'ebintu bye twekoze yeetagisa okudda egologoosa. Wano ku mimwa tuwoza aludde nga munda mu mitima tusaba alinde, atunula ku nkovu n'atunuulira bye tukola nga tetunnaba kukyuka. Tuwoza tukooye mbu tulinzelinze, naye Mukama atunula n'anyolwa n'ebintu bye twekoze yeetagisa okudda egologoosa. Wano ku mimwa tuwoza aludde nga munda mu mitima tusaba alinde, atunula ku nkovu n'atunuulira bye tukola nga tetunnaba kukyuka. Leka kuterebuka Mukama akwagala munnange. Bangi abasaba singa babeerako nga bw'oli, itemulago basize mu byuma, abandi baliira mu bupiira, abagagga bangi bendabye, sente zibabuzizza otulo. Bw'olinayo n'essuubi ti Mukama alikomawo akutwale mu kwesiima. Mukama akwagala munnange. Bangi abasaba singa babeerako nga bw'oli, itemulago basize mu byuma, abandi baliira mu bupiira, abagagga bangi bendabye, sente zibabuzizza otulo. Bw'olinayo n'essuubi ti Mukama alikomawo akutwale mu kwesiima. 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 Mukama alikomawo akutwale mu kwesiima.